Okusinziira ku bakugumbi obulamu, abaana abazaalibwa n'embeera ya Celebral Palsy bali ebitundu 7 ku buli 10, ate abamufuna nga bamaze okuzaalibwa bali ebitundu 3 ku buli 10. Okusinziira ku musawo omukugu mu kujjanjaba embeera eno baana, Dr. Ambrose Asiimwe, agamba nti kino kiva ku bamaama okukozesa ebiragalalagala ssaako okunywa omwenge nga bali mbuto, obutafuna bujjanjabi bumala bwe balwala nga bali mbuto n'ebirala. Ate ebiseera ebisinga bamaama nga bali mbuto balumbibwa urinary tract infections. Zino maama bw'atazijjanjaba mangu ddala zisobola okulumba nabaana eri maama eri omwana waakulira neziaffecting obwongo bw'omwana nezibukosa. Ate jjukira obuwuka buno bwe bulumba obwongo bw'omwana buleetera obwongo bw'omwana okuzimba. Obwongo bw'omwana bwe buzimba akawanga kabeeramu ne pressure empitirivu. Pressure kasite sukka mu kawanga obutafaali bw'obwongo butandika okwonooneka. Omwana n'afuna okukosebwa ku bwongo. Wano Dr. Ambrose wasabidde bamaama nga bali mbuto okwewala ebintu ebiyinza okuviirako obwongo bw'abaana baabwe okukosebwa. We strongly advise pregnant mothers to avoid drinking alcohol, even smoking, because I told you the substances within these cigarettes and alcohol interfere with blood circulation. Abalowooza nti abaana abalina embeera eno libaddogo, Dr. Ambrose abaabudde okwettanira amalwaliro kuba waliyo obujjanjabi obusobola okutereeza abaana baabwe. Obujjanjabi bw'abaana abaana oba abantu abawangala ne Celebral Palsy bubeera nga butagetinga okuba ng'ono omwana alina kye yeekolera. Omwana ono bw'aba abadde tatuula atuula, ensingo nnafu ebeere ng'erimu amaanyi. Omwana ono tayogera ayogere kubanga kye kisinga ki obukulu. Abamu ku bazadde b'abaana abalina Celebral Palsy n'ababayambako okubalabirira abeetabye ku mukolo gw'okujaguza olunaku lwa World Celebral Palsy Day bwayise, batubulidde ebimu ku bibasoomooza. Abaana bano endiisa yaabwe ya njawulo. Endiisa yaabwe mubeera mulina okubalisa ebintu ebigonda, obumonde, emmere ya kugifumba separate. Abantu abamu nga basosola wayiwa amaaso agamba tonsembereza. Okikola otya okubeera ng'olya ng'oyo omwana aliwa amalusu? Tosobola kutambula, bw'otambula obeerako ne programu nti mu kaseera kano mba nkomyewo. Yeetaaga okugenda ku toilet, yeetaaga okulya, yeetaaga n'ebintu ebirala ng'omuntu yenna bw'anaabeera. Ayinza okulwala naye nga n'okumuddusa mu ddwaliro omuntu gw'olese waka tasobola kukwata ku mwana afaana bwati. Abamu babenyala bagamba balina eddusu, balina simmeere za buli kala, kati omuzadde gwe kennyini nga ffe bataata fe tukwata awawunya. Wabula yadde bano basoomezeddwa ebitagambika, bagamba nti balina essuubi abaana baabwe okukyuka era basabye abasajja abasula obuvunaanyizibwa bwabwe n'ababasosola okukikomya. Abazadde abasinga bali eyo bakweka abaana baabwe era waliwo n'omuzadde omu eyangamba nti oyo omwana obanga omuzadde kisiraani omwana muteeke ku mazzi agende aseeyeeye. Naye ekivumirira ekyo bazadde banange mujjeeyo abaana gye mbabakwese gye mbawakwese eyo. Abaana bano temubabala ng'abaana abalala mu famire, naye bambi abaana bano nabo baba baana ng'abaana abalala. Bajjira ddala ku ssomero ne bayiga ne babanguzibwa, basingako abo bateeka awaka nga tebalina kye bakola. Tulina different activities zetulayisaamu era nga kwetugasse n'obuyambi obuva mu basawo. Paulo Mugaba y'abaddeyo ku Radio TV y'amasukkulumu.